Kabona jumba avude mokoti neba nina agenda okulinya motoke ya mulese nga kirabika badde ategedde kulokerwa okumukwata ayangu yalinye motoka ave ku koti kyokka abasirikale abalabi senti waliwo abalagiridde nti gwe bazze okukwata baddukako bayangu ye ne bamukiika motoka maaso ne bamulagira okuyimirira ekintu kyakoze bamutegeezezza nga bwali omukwate era ne bamulagira okulinnya motoka n'agaana ng'agamba nti yeesiga motoka gye baleese nga bw'agamba tiwakira n'atambuza ebigere okutuuka gye bamutwala abasirikale bongedde okumulaga waranti kaadi zaabwe era neyeerema n'abategeeza nga bw'atasobola kulinnya mmotoka n'ateesa nti waakiri atambuza ebigere okutuuka ku poliisi e Lugazi gye babadde bagenda kino Jumba akikkiriza era n'atambula wakati mu kuboogera ebikankana wamu n'okwogera Kabona Ssaalongo Mutyaba amafukule banna abadde bamuwerekerako abasabye essimu n'akubira ab'enzikiriza abalala nga babasaba okutambuza amawulire agakwata kukwatibwa kwe n'abaagala okubasaanyaawo buli kimu ekyetaaga okukola olwaleero tuteeka okulaga ffe baani bwe batuuse ku poliisi abantu abangi ababadde bamuwerekerako baganiddwa okuyingira okugyako abo bokka ababadde ab'ensonga gye bagenze ku poliisi tebaluddeeyo bavuddeyo n'asibwa mu mmotoka gye yasoze okugaana ne bamutwala e Kampala okuba ku byannyonnyola poliisi oluvannyuma Ssaalongo Mutyaba tutegeezezza nga ye kennyini bwe yawaabira Jumba omusango gw'okusinziira ku show media n'amwogerera nga bw'alina emmundu era nti aliko omuntu gwe yatemula Jumba oluyimbuddwa avumiridde ebikolwa eby'abasirikale abamusaako emisango gy'atamanyi omugayi nkwetaaga ku kitebe kya poliisi bwe kiti omusango tebagumaza mbiro agamba nti poliisi yamuggyeko essimu ye kyokka tebamuwadde ekintu kyonna kiraga nti bamuggyeko essimu ssaako n'okumuwa poliisi bondi ekintu kyemulugunyiza ng'agamba nti poliisi bondi gye bamuwadde ebadde teriiko mannya g'abasirikale gye muwamba teriiko sitampu ne bondi gye yamuwamba teriiko na nti gundi ye yagimuwa kati ebintu ebifaanana bwe bityo bijja kwonoona eggwanga lyaffe Mukasa Kivumbi yakusakidde eggulu lino ku Lwabukedde TV.